Sementi gundi bei ya bulijjo 3.5. 3.5. Okay. Ate mutayimbwa. Mutayimbwa okimanyi naye gumu gundi guheve duty gwa 400. 400. Okay, 400. Najja kunsalirako. Ojja kunsalira kubanga ngenda kugulako. Oyo sementi mungi. Eyo obeera ogimanyi sementi yaga busawo 10. Ye 10. Anadda ndala is okay. Mba 15. 15. Neme kwebonyabonya ate kola ki? Baagala ate era birala. Abo baagala order ba order. Naba kwasaganye. Emitayimbwa gamba emeka? Mitayimbwa ena. Ena. Mitayimbwa ena. Busementi mpa 15. Kati tukolenga bulijjo. Abaana babitekeko ku motoka babireete. Batekeko. Ate emisumali. Misumali kilo 2.2. Kilo 2.2. Inchi 4 inchi 3. Okay. Mitayimbwa sementi misumali. Mitayimbwa. Naye ma. Badde njagala. Emitayimbwa emeka? Emitayimbwa ena. Emitayimbwa ena. Sementi 15. 15. Iyo. Misumali kilo. Misumali. Mpa kilo 2.2 kale. Kilo 2. Kati abaana bagenda kukola ki? Babitikke. Bagenda bitikka babireete. Baleete baleete. Ya. Wabale kumpagira. Yesha. Okimanyi nti site eyo yonna tugizimbye matiyo yonna tumuguze. Yo mugizimbye. Yonna tumuguze wano. Ya. Ati kalisiti kaakano. Nanfuka. Bye bino. Kuliko ekibulako. Nkimanyi bye bino. Ani gwe wa lisiti efaanako bw'eti? Si bituufu. Mitayimbwa. Lwaki ompa lisiti enzijuze? Lwaki ogijuza? Bulijjo mpa lisiti nga ngijuza. Nsonyiwa. Kati mpa blank lisiti nze nja kwejjuliza. Mpa nga empty. Nze nja gyejjuliza. Onagyejjuliza bulungi. Mpa. Kati nze kansigaze eno eyange gye mbadde nkoze. Mpa blank lisiti. Kale, kwata. Mpaawo naawe. Nze gyejjulizaamu. Ogenda gijjuliza wano nkwe ne kapeni? Nedda. Nakufuna gye njijjuliza. Kale kati abaana kabaleete. Batikeko kanzije. Kale. Kale. Weebale nnyo. Kale baaba. Kale. Nafuka. Jebale. Kale nawe jebale. Miri gigenda gitya? Mpola mpola. Si bibi. Omanyi nnyina nfunyeemu obuzibu. Omwana ono gwetera otuma kime wano ebintu. Mutabani wo. Alina ebintu byaleetedde abaana. Naye okuva ku makya we yabireese. Ate ebintu biweddewo wakati w'olunaku. Kati abaana bayimiridde. Tewali maaso ate nga njagala omulimu gugwe. Naye ng'amazzi kaneesitukire nzije. Mukubira amasimu tagakwata. Obadde ankuba essimu, nkubye essimu ne mpulira nga n'okkowa Oba ali busy. Simanyi kiki kyaliko naye kati kola bw'oti sigenda kumulinda nnyo okudda kusiba mirimu gyange. Nze mpa ebintu by'omuwadde ŋŋende. Nziremu muwe nga bye namuwadde. Nga bye wamuwadde. Kubanga nzukira yanonye obusawo bwa sementi 10, mitayimbwa 4, ne kilo z'emisumaali inchi 4 ne inchi 3. Okay. Yes. Kati gwe bye mba nkola. Gwe by'ompa bye mbagenda nabyo. Kati kamala okuwa lisiiti yo munnayo ogende nayo. Mpa lisiiti. Ye. Kino kiki ky'okoze? Lisiiti. Lisiiti eterina kyeraga kyonna. Mwe muntu emukole ebintu byange. Mutabani wo buli wajja ogula wano ebintu tayagala mujjulize lisiiti, ye yayagala ojjejjuliza. Lindako. Yatandika ddi? Omuntu emukole ebyammwe nze ate yatandika ddi? Ky'ogamba nze nga gwe akola atya? Lwaki bw'akola? Nagambye eno nabadde ngimuwandiikidde n'agigaana. Leka ndabe. Si bye yatutte, byenkuga bye yatutte. Yagigaanye ne muwa etali. Kati naawe kyobala nkuwadde eno, muwejjulize munna. Wamuwadde nga biri kuno? N'agigaana. Naye omwana. Yagiganye. Musawo wa sementi nga bw'oŋŋambye byonna byonna nga ebintu. Kola bw'oti. Tikka ebintu mpa lisiti. Kamale okumulaba. Kale ate nayo gitutte. Kamale okumulaba. Kale kabaleete ebintu. Mukulu olowooza okola ki ekyo? Anti obwedde bakuba amasimu. Obwedde essimu eri mu silence. Ngenza ogikebera. Nga ki? Obwedde akubira amasimu ng'oli ludda wa? Nedda mbadde ngenze eri mbadde nagwe ngenze olaba mukwano gwange abadde mulwadde ssebo. Njagala nkubuuze. Bulijjo ebintu by'okutuma ebikola kuno obigulawa. Wani wananfuka. Wananfuka. Ojja ogula ebintu. Yes sir. Okay. Bw'otuuka n'afuka n'okola otya? Nga bw'ontuma nti genda gula ebintu nembireeta ssebo. Nga bwe nkutuma nti genda n'oleeta ebintu n'obireeta. Ssebo. N'obireeta wano. Kati ssebo njagala nnyonnyo. Kino kye ndaba wano kiki? Ati lisiiti. Kino kiki kino? Kwata. Kiki ekyo? Eno lisiiti. Annyonnyola lisiiti, nsekere lisiiti. Anti nga bw'olaba nti ogula ebintu ne bawandiikako n'oleeta ebintu. Weebale nnyo. Ebintu bye nnakutumye nkiraba bye bina omuwendo gwe nakutumiddeko gwe. Naye ssente nga tezikwatagana. Nga tezikwatagana ezo ze wampadde. Ate kati eno evudde eno si gye nakuwadde. Sewa nanfuka sebo ngani gyobijja. Eya nanfuka ye. Sewa nanfuka eno. Esebo. Lwaki nkulumanga n'onziba? Lwaki okola ebintu by'ekiyayi? Ate kati byakiyayi. Lwaki okola ebintu by'ekiyayi? Ate byakiyayi ndi mukama wange. Kino kiki? Kiki ekyo? Eno nayo receipt. Receipt. Aha, so ginnyonnyolako, ginnyonnyoleko. Giŋŋambeko. Eno ye eri just eri impotent togijjuza. Naye eno bagijjuza. Kati nanfuka ŋŋambye. Bulijjo ogenda ewa nanfuka n'oggyayo ebintu nga bikutumye. Nedda taata mukama wange oyo mukazi alimba. Enkalu. Nedda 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 oyo mukazi alimba. Ng'alimba biki? Sisobola kukola bintu Ng'alimba biki? Nedda nkola ntya naawe. Saagala kuntabula. Nedda taata. Onzibye ekimala. Nedda naawe. Onzibye ekimala sikulimba. Tugende tumubuuze omukazi alimba. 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 Alimba nanfuka. Alimba nanfuka. Nangamba eno gy'olaba gye nabadde mukoledde. Nangamba nti mpe eri. Era nakuwamu etariko kyeriko. Ebintu bye byenkutuma seminti yoyo emitayimbwa gyegyo naye sente. Bulijjo ngamba seminti wa mitwalo emeka ena. Seminti wakyabe ku mitwalo 3.5. Kwata kwata. Ongamba nti emitayimbwa gya mitwalo 7 ku mitwalo 4. Naye gwe kati oba mukwano gwange. Nedda mukama mukama. Oba mukwano gwange. Nalina bizibu. Nalina bizibu mukama wange. Wandize n'oŋŋamba. Wandize n'oŋŋamba. Mukama wange. Ebbanga lyenkoze tono nnyo. Mukama wange nina. Ebbanga lyenkoze naawe. Lwaki ompisiza bw'oti? Nedda taata mukama wange. Lwaki ompisiza bw'oti? Mukama wange nedda. Olwonjagaliza? Nedda nkwagaliza. Oyagala ngende mu maaso? Bino si nze nabijjuza. Kwata. Kanyaga tukuuma omukwano gwaffe. Saagala kuddamu kulaba maaso wange. Tambula ogende. Tambula onvire ogende. Omulimu guweddewo. Taata mukama omulimu guweddewo. Kati ngenda kulya, kingenda kulya. Nandibadde okusiba nabo sibina sigenda kusiba. Tambula ogende.